Mwami Kalondoozi sebo nga wera enkola yaffe tetwewaayo okuddamu ebyo ebibuuzo ebiba bitubuuziddwa ate nga ababibuuza bayita ku mikutu gyaffe ne bajjayo ennamba nakusindikira audio oba n'awandiika nosobola okutegeera ki kyayagala okumanya. Kakati tulina wano omwami yabuuzizza ekibuuzo agamba nti yalabye nga olina onnyonnyola ku bita bino okukyanguya katupulenge wano ka audio n'abatulaba babeere nga tusharinga nabo kale information yenu. Kalondoozi kuna msiza kusaba nenkwebaza ekyo tusakenkana nze Senoka Ben omutuuze w'entebe eno Kawuku. Nina kakalipuko kenalabye ku TikTok ng'ogezaako okunnyonnyola n'okusolesula ebika by'ebita ebisatu ebitaliwa ku mukolo gw'okwanjula okuli ekigula lugi enjogeza wamu n'ekita ekigula omwana omuwala ekyo ebina binyonyesa bulungi so badde nina kenza kuntangaaza emu kyembudde mpitidde wano ku mikolo egy'okwabya olumbe waliwo ebiseera ebisinga abako abalagwako naddala baba bawasa mu lujja olwo nga balina ekita kye batwalayo mukama wange ekita ekyo nakyo kiba kigula lumbi obuufu obwo kyo kyanjulwayo kitya era omulimu gwakyo omukulu gutwali. Kakati ekibuuzo kyekyo omwami ayagala kutegeera ayagala okutegeera enjawulo eri wakati asinga kwetaaga linnya naye ffe twagala otunnyonnyole enjawulo eri wakati w'ekita kino ekigula luggi oba enjogeza ne kino ekita eky'omukolo gw'olumbe ate nga kireeteddwa bako bagambye. Kakati mu kwanjula twayogera nti tulina ekigula luggi enjogeza n'ekita ekyabataka oba ekita ekiwasa. Kati mulumbe mulabikiramu ebita ku nsonga bbiri. Ensonga esooka wali ng'omusika akwasibwa endeku ebbiri ezirimu enseke ez'enjawulo oluseke oluzibikufu n'oluseke oluggufu. Amakulu gaabyo olumu lumulaga mikwano ti emikwano gijja ogiguliranga ne girya ne ginywa ne gitabagana naawe kitaawo oba jjajjawo abadde nga mutaka ng'ayita abataka bonna n'abaleetera ekita ekyamusaasaane kyekita ekituulwako abataka bonna abanywanyi ne balya abadde nga n'ekyempujjo kyekita ky'owo omutongole wa kabaka ku kyalo abadde nga n'ekyebuziizi kye bayita gampiirira kyekita ky'owaako mikwano gyo nga wasogodde oba nga wayiisizza bw'omala okuyiisa obaako nekyotereka ebuziizi era okijjayo kukiwaako banno ebyo byonna bita. Kati mulumbe waleetebwa ekita ekyo ekyamusaasaane ne basooka bateekamu mu ndeku endeku esobola okubeera ennangira ey'omukondo ogwo omuwanvu ogukwatibwamu engalo ate era waliwo eneyitibwa empaawo kati empaawo eyo yo eba ya ntobongazi ate ng'omumwa gwayo si muwanvu nga wolaba guli ogw'eŋŋondo oba ennangira. Kakati eyitibwa enkaayi oba eyo endeku empaawo. Kakati nga tuzze ku kita kino ekireetebwa abako oba abaana abalenzi babeera bawasa mu lujja olwo bajja n'ebita oba n'ekita nga beegasse wamu. Ebita bye baleeta biyitibwa ebyenjule oba ekita ekyenjule. Bwe kiba kireeteddwa abako bano babeera beeyanjula nti nabo bazze ku mukolo weebali era baweebwa ensiisira. Ebiseera ebisinga zibeera kumpi n'ekkubo awatera okubeera ensiisira ya lwayaba. Lwayaba y'ensiisira esigalawo nga bamaze okusuula ensiisira zonna. Abakooza olumala okukola omulimu gw'okukooza bayitibwa baluwandagga oba abakooza oba abajjwa. Olumala okusuula ensiisira zonna balekawo ensiisira emu etuukiramu ababaze oluvannyuma ng'emikolo gyaggwa giri egy'olumbe. Bagamba osanze lwayaba osanze emikolo gyaggwa naye nga wasigaddewo ensiisira etuukiramu abagenyi. Kati ne bano abako ensiisira abwe beera kumpi n'ekkubo banguyirwe okufuluma n'okuyingira baleme kuba nga bayisinganya ne bannyazaala baabwe oba n'abakulu ku lujja. Kati bajja n'ekita ekyo ekyanjule ne bakyanjulira taata oba omukulu mu lujja ekitegeeza nti weebali. Amakulu babeera basaba mubalabe ng'abako n'okugabula era okwabwe kubeera kwa kiko obuko bwabwe buli eri nti baleeta empombo zaabwe ezijjudde enkoko ennamba kubanga omuka agabulwa nkoko buli wajja. So ge makulu agali awo yenjawulo eri awo ku bita ebyo. Kakati mwami Kalondoozi katono nnyo era awo kakati omwana omuwala ayinza okuba nga yafumbirwa naye nga
oba tebayita mateeka g'abazadde kubanga yayanjulwa naye akkirizibwa otwala ekita ekyo oba bano bokka abajja mu bazadde ne bakyala ne beeyanjula. Kakati bw'obanga watwala omwana w'abandi nga wamutwala nga tewasasula bya buko bw'ogendayo oteekeddwa okweyanjulayo n'ekita n'engoye z'abakulu era n'okumukimayo okumuzzeewo basobola okumugaanira. Kati mu kumugaanira okwo osobola kubagatta nakita ekita kyalinga kigatta bingi osobola okuleeta ekita n'engoye era omuwala bw'obanga tewayanjula mu butongole bwabwe oteekeddwa okugenda n'engoye n'ekita n'ettooke n'obitwala n'obyanjulayo. Oluusi bayinza n'okusalira embuzi n'obyanjulayo ne weeyanjula mu maaso gaabwe n'obakakasa nti ojja kudda naye tekyabanga kya mweru ekitegeeza nti Abaganda baakuumanga abaana baabwe ab'obuwala. Kyova olaba nti waliwo gwe nalabamu nga anafuya omuwala okumuyita embuzi olwokuba baleeta embuzi naye erabira nti akabonero akali mu mbuzi kanene. Embuzi kyekyabanga wano ekirunde ekyabanga eky'obusanga oba eky'ebbeeyi ente zajja luvannyuma nnyo bannaffe abannankole abalaalo be baazireeta naye baatusanga ffe ne kasuze katya kiba kibbo kya mbuzi ne wali eri mu kuwasa baakusaliranga embuzi nga buli abannaffe abateeso n'abamawanga amalala. Kati embuzi kyabanga kintu kya bbeeyi kyova olaba nti emikolo egisinga gyonna giriko embuzi n'okujjulula obujjuluzi omulambo oba okujjulula amalaalo g'omuntu ogajja wamu gatwala awalala. Embuzi eyo etwalibwa n'enkoko so bintu bikulu nnyo tebikoma bukumi emikolo gyonna egy'ennono embuzi n'enkoko mweziri nti wali eri enkoko ebaako wali mu kujjulula amalaalo g'omuntu okugajjawo gajjo gatwala awalala. Kati awo embuzi ebaawo oluvannyuma eweebwa oyo omujju abeera akulembedde mu bajjwa banne okusobola okukola omulimu ogwo bana abantu abala bonna abataaziika mu kusooka. Kati ne wano ku mukolo guno ng'oddukidde mukyalawo oteekeddwa okuleeta ebirabo ebyo eby'ensonga ekita oba kreti ya bbiya ennaku zino otwala engoye zekadde z'abakulu ate n'ekkanzu osobola okutwala ettooke nga akabonero akalaga nti oli muwulize oli mugonvu okimanyi bulungi nti obanjibwa naye kosooka okakkanya abakulu abataka bakkulizeeko bakuyita okukuliza okuyiwako abakulu banyweko omwana bamuleke mugira mupakasa mulidda musasula ebyobuko so kyekyo. Ninako ekintu ekyanneewunyisizza kye nalabye ndi mwogezi wa mikolo naye mbadde sikirabangako yadde okikola. Nina vidiyo emu gye nalabye nga beetisse ejjaaga y'obutunda ekyo sigenda kyogerako nga kyekiggula luggi sigenda kyogerako tujja kyogererako mu sigenda kyogerako onyumya okumanya sigenda kyogerako ekyo wabula nze njogera bikolebwa ebyesikoze nga simanyi nnono yaabyo sijja binnyonnyola kati nsaba munoonyeeko eyakikoze abannyonnyole sijja kyogerako kakati omanyi lwaki sigenda kyogerako omanyi lwaki kubanga naawe olina gy'ova kati olina engeri gyebikolebwamu ewammwe kakati ndowooza ontegedde ne bwekikomaawo nasebo kabagezi bokka kakati tulinawo ekibuuzo ekirala tugenda sooka tube nga tuplayinga ka audio kano gyemu ekibuuzo kubanga tekiri direct naye kusinziira ku experience ono gye yayiseemu mwe tugenda okujja ekibuuzo tutegeere. Akakati mwami Kalondoozi ebiseera ebisinga okusomoozebwa kubaawo emikolo gino sayidi zombiriri naye waliwo ekintu kyolabanga oba oluusi kyasekamuli kansaze ti gwe yalonda senga naye ate nakufuukira akabasa oyagala okumwegobako nga tekikyasoboka wamwanjuddeyo yooyo. Kakati omwana omuwala asobola okuba ng'alina basenga bangi nga bawera oba 5, 6, 7, 8 n'okudda waggulu yalilonze mitendera ki biki bye yalisinziddeko okulonda senga oyo anaamubeerera omulungi anaamukolera omukolo gwe nga mulungi nga bakwatagana bulungi kuba okusinziira ku ka audio kano kiraga wabaddewo ate biba bimalamu essanyu mu mukolo. Ekisooka senga bwe tuyingira obufumbo gufuuka muzimu ogukutambulirako gwe ng'omuwala mu bufumbo gy'oba olaze. Bino bye twagambanga nti senga yabangawo ng'alabiriza
babanga boogera ku muzimu enga emikolo gikolebwa senga muzimu ogutambula naye mu bufumbo amakulu nti teri senga ayinza kuwa biragiro nga tabikola wuwe toyinza kugaba charity nga naye weetaaga charity toyinza kukola charity nga naawe osaba ki okulaba nti basenga bangi abali okwo ku TikTok nawa bo bakubuulira bwe zaabika bwe ziyibwa bwe zifukumula ku mabbali g'omugga okuli ennimiro simanyi yakula neewola ate simanya buno kuliko bw'ogigogola anti omanyi bayibuli eyeesesa nnyo eyogerera mu lulimi lw'ebuziba omukyala mu butonde bwe yennimiro ate yatondebwa ng'aliko omugga kati ku mabbali g'omugga okwo oli wa ddembe okugogola oba obutagogola kakati okulaba nti abakyala ebiseera bwankuleka emboozi oginyumye anti ogambye nnimiro ate mu nnimiro mubaamu omuddo otyo genda mu maaso kati n'omugga kakati tutandikira awo kakati awo omukyala wa ddembe okusalawo okugogola omugga gwe oba obutagugogola wa ddembe kyokulaba nti abakyala ebiseera ebisinga balaba bati ab'enku ne bakola buli kye bakoze nga kiki kye baagala kunyweza bisanyusa baami kubanga abakazi baatondebwa ng'abaliwo okusanyusa baami kyava asongola akaviiri n'akola buli kimu kyaba akoze akikola okagala kusanyusa kati nkomawo waneeno nti byonna ebyo bitwogeddeko ebisanyusa omuwala ani abimulabira sengaawe kati obuvunaanyizibwa obwo senga bw'atabukola oba walonda wa bwereere ate ani akulondera senga taatawo ng'okyalina muto yalaba mu bannyina yalaba mu bannyina mwannyina omu gwalowooza nti anaasobola okukuza omwana omuwala ono abaganda balina olugero olugamba nti lumondo omuto akulira ku muggo baba nga bategeeza muwala abaganda bagamba nti omuwala mutuba atagusimba yaguyimbula oba yagusubula baba nga bategeeza nti gw'omulenzi gw'omwami mukazi wo gwamwekuliza edda senga ne taata baakuwanga omuwala nga muto n'omutwala n'omulabirira ng'omuwala muto omwana n'akula okumanya Katonda designer omwana bw'atuuka emyaka kya butonde ng'ebbeere lisonga balikola ekituttwa mu kifuba ng'omubiri gukyuka ng'agenda yeewunda nga hips zijja nga figa zikola ki Katonda ye designer nti wano aba akyali muto bambi wamufuna talina kyamanyi nga mbuzi nga tategeera ng'ali ku nkondo bamusibanga mbu kyofuna kugambye nti embuzi eri si kuvuma muwala bakulaga nti omwala yalinga afugibwa kubanga embuzi bagamba omuto mbuzi ewulundwa wa mumwa buli kaseera babanga bamugamba togenda kuluzi leka baganda bagendeyo leka banyoko bagendeyo ebigambo bwe bityo kati na wano senga omulimu gwakola kulunda muwala nga mbuzi kyava aweebwa embuzi eddeeri erage nti omwala yamukuuma bulungi oba yamukuuma bubi kati byonna ebyo nga tubitambudde tutuuse wano ndi senga eyo n'emikolo yabangawo omwana nga